Kenya Shamsa nga nsinziirira wano mugongo katundu bakayita Nambigo. Nambigo asangibwa wa Kyengera mugongo. Kyengera mugongo. Oli Muganda? Ndi Muganda sebo. Nzaalibwa Masaka mu disitulikiti ye Kalungu nga katundu bakayita Nabutongwa akala amatendo. Amanya gafa g'Abaganda. Amanya ganga g'Ekiganda na Bukenya. Na Bukenya. Wajiraji. Neddiranga bi akabiro gyerengesa. Ah. Kitofa oli Muganda. Mbadde mbuuza. Anyway. Kusanze ko wane no. Oli muka weekend oli kaviri. Ndi wane era nga nayo w'obitegeera. Kakati leero Friday, nkya Saturday, kati nga w'obimanyi nkya weekend. Ati ndi wano nerongosaako mba nyina okusumulula ku nviiri zino ate nkya ne nerongosaako kuba bwe budde bwe nfuna wiikendi. Otegekera mwami? Neetegekera ku mwami ne mufumbira ku mmere nakuza wiikendi. Za wiikendi? Sokubanga mukikwasaganya ku wiikendi mugenda outing. Ate tewakyali kati byagenda autu kuba munnaye pulezidenti yamala okwogera ebivvulu baabisiba ebiduula tewakyali kati tulina kubeera waka olunaku lw'otakoze ne musibako ewaka n'omwami ng'era w'obitegeera. Naye nga olina abaana? Abaana mbalina bali babiri. Bali baana babiri? Musajja y'omu? Y'omu y'oyo. Amannya ge? Amannya ge bamuyita Sevume Mandi. Musajja Muganda? Musajja Muganda azaalibwa Masaka. Masaka saidiki? Masaka gye bamuzaala bayitayo kyabakuza. Kyabaguza? Kati kimbuuza y'omwami ye yeddiraki? Omwami? Omwami wante. Wante. Mwakwataganya mukyago ow'ente w'ebityo w'ebityo ng'obimanyi era naye nga w'obitegeera. Okukwatagana tekuva wala nnyo naye kasita mubeera nga mutegeeraganye n'embeera ne zikwatagana ne mwetegeera musobola okubeera awamu. Twagenda okulaba wano eno ennaku zino abaana tebakyasoma abaana b'olina tekyakwafekitinga kubaana abatasoma ki? Obutasoma ki? Era kale munnaye embeera yatunyigiriza olw'abaana obutasoma naye era nga obulwadde we bwajja twali tulina okukigumiikiriza ne tukigumira munnaye kuba naffe ate obulwadde tetwagala bufuna
tena abana tetubagaliza kale enyigiriza je twachi je kyatunyigiriza mu kubanga abana tebasoma abana abakula naye tetuina chakola tuina guma bugumi bona abana bona bali basoma omuye yali asoma omulala akyali muto akyali muto obera nabo bajesto abato abatazimukyalo mbeera nabo ate mukyalo mbatwalira yali bange nyina kubeera nabo mbeera etunyigiriza wamu n'abaana bange anti waliwo ebiseera ebisinga abakyalo olumu webalabanga embeera ebasukiridde nga basobola okutwala abaana bamukyalo oyinza obasanga batwala ekyabaguza nebaba kujjajja mbatwalayo ne bamulabako kuba kati entambula baagita naye nga tebabeererayo ddala bagendayo ne babalabako ab'omukyalo ne bamala ne bakomawo ne bakomawo len oba kikyosobola okugamba ku bantu abakulaba kwena embeera egenda mu maaso abantu abandaba sekyembagamba kale era embeera etunyigiriza wamusuubira si nze nzeka gwenyize n'abalala ebanyigiriza ne ssente ze baatusuubiza zennyini tetwazifuna tweyiyanga ffe ate nabbanja agamba buli omu yamuwa 10,000 ffe tetwaziraba amasimu agaffe tezaaliko tetwaziraba abaafuna baazifuna naye ffe tetwaziraba ne mu kitundu kyaffe wano tewali yali agambye nti yafuna ate abantu abasinga baagamba nti abekyengera bonna abasinga baafuna ssendaanya ababooda abali batakola abantu boogera byabwe oli ayinza okugamba ekitundu bwe kiti baakiwa naye ng'ate abakirimu balaajana bulaajanyi naye kyetwebaliza katonda twebeezezzaawo ngaffe tufunye ekyokulya n'ekyokunywa kaakati munnaaye ne tubeerawo mu mbeera ng'eyo bw'etyo essanyu nga lingi essanyu lingi kubanga ndi mulamu siyinza butalifuna nga ndi mulamu era ekyo nkyebaliza katonda obubaka bwe obusemba obubaka bwange obusemba ntumira ku bantu b'ewaffe Masaka ab'e Nabutongwa bonna bonna n'abali mu kibuga kasita baba nti bantu bange bonna mbatumirako olw'ekyo embeera katugisabire ejja kuggwaawo amiina oyagala omukulu gwo ogw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire Backing Montage Photo Studio fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala fe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo tusange bonnankulabe ku bitaala ku prime tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 2 5 oba noti 755 3 1 3 1 oba noti 777 noti 2 3 4 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo
Oyagala omukolo gw'enja olugobere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 25. Oba noti musavu tano tano satu emu musavu satu emu oba noti musavu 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 noti biri satu nya noti tano King Montage Photo Studio fetu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.